Like, and you got it, Ricky! And me too! Tuzizawo tiimu eno etezeewo leero emaze emyaka esatu naye nga tujja mpola mpola kuba ekintu ekikwatagana n'omupiira si kyakupapira omuntu yenna okuba okusamba omupiira atandika nga muto kyova neno program twagitandika nga nto ne kati ejja genda ekula tuzizaawo tiimu eno okusinziira ku mupiira gwaffe mu Uganda ne mu East Africa ne bwetulina tiimu nga zisimba zi Gor Mahia zonna zikozesa abasajja bavawa mu Uganda then ne bannayuganda benyini bakozesa abasambi bannayuganda kubanga tetuna mu ligi ya Uganda ba foreigners abalimu batono tukozesa abasambi abafa bano tuzizaawo jogo yanga okusinziira kati wetulina abasambi bonna abali professional abasambi la national team bavira bali ba jogo yanga ekitegeeza jogo yanga gwe mpira gwa Uganda bwogenda mu URA nogenda mu KCC nogenda mu vira yennyini nogenda mu Ranshama buli timu gyogenda nze tuna okwanga abasambi abasinga obulungi bonna baava wano kitegeeza twali tulina okubeera ng'abantu ab'obuvunaanyizibwa okusobola okukwata abasambi abo obbalabirira obulungi naye twali kati twabakwata ki bulungi ne batuvaako mangu ne bagenda baali badde balungi nnyo naye balina ekintu kye bakola ki baleka kye baamisinga okuva mu ki mu baali babalabirira naye this time tukomyewo n'amagulu gonna n'amagezi gonna tusobole okulabirira abaana ba Uganda bato abajja mu mupiira tutandise ne jogo yanga nze coach Philip Sozi ndi ne coach Chiria ne coach Mukasa ina ye goalkeeper then coach Chiria nange yankochingako musajja mulungi nnyo ayagaliza ate wavunanyizibwa eri abantu bonna so tuli wano olwaleero naye tetuzze nze Sozi Chiria ne Mukasa tuzze ku kintu kino olw'abazadde bonna abali mu ggwanga abanyumirwa ki abanyumirwa omuzannyo naye nsaba abazadde bonna bwemuba mulina abaana nga mubaagaliza okusamba omupiira omulungi oba okubeera nga balina empisa mu kisaawe ngeraffe bwe twakula mwaleeta okuvira paaka nababeera mu matiimu amala si kibi naffe vira paaka twazzeewo wetuli era buli lunaku naku tutraining okujjako sunday tubadde ne bakoochi ba jogo yanga nga batubuuliramu nti tiimu ya jogo yanga yali yavaawo emyaka egiyise emabega naye batukakasiza nti mu kaseera kano bali mu nteekateeka ya kugizaawo era bagiri mu gizimba buto era nga bwemukirabye amanya ganzewo ziyagate tesibandeke vira paaka